Mulima mutakutika bwe yeefuuyira endere ku basika bikindi olw'okulema okusuuliza mukuuma kateketwe mu ndwiro kyokka nga yali yamala ddaki na musanvu bbiri ng'abakwata entege n'amagulu bo ne badda mu kunaanya ng'owaamaliba asenya ekibungu. Bataayinze batindira bba amaga kaddubali ge yankoona wamusubbaawa mukoleeza musubbaawa oba busummaawa. Tuli mwakutemyako mwakutemyako leero akutuusiddwako ate mukadde waffe omulungamya w'emikolo onono bamuyita Mukasa Kaddu Simon Peter. Onono akugamba ayina ebyuma ebiboggola nga laddu yeetaaga okubeera ng'emikolo gyo gitambula kinawadda ate n'okubeera nga mwewala bali abatera okuwema entungo olw'okunnyonnyola bye batamanyi n'okwogera ebigambo bye batamanyi ku mikolo. Akugamba beera ng'omwekwata mukubire ku 0752 85 83. Njiddamu 0752 85 83. Agenda kuyambako okubeera ng'alungamya emikolo gyo okwanjula okuzza omuzigo ate mwana wattu n'okwanjulwa ate era n'emikolo giri gyonna egy'ekiganda ate agitegeera bukusu. Mwekwate obeere nga owona ebiri eby'okubeera ng'owemukira ku buko. Olwaleero mwakutemyako nkuleetedde essanja. Essanja lino kigwayo nti essanjagiro kubanga kuno kwe baganzikanga ebisolo ebisinga abayizi bakwata emisu ne bagiganzika kuno ne balyoka bagibabula ate era n'abali abatera okuwoomerwa kali akalala kesigenda kwogera katulakita nabo balikozesa nnyo kuno kwe bagiganzika. N'olwekyo kyeriva ligwayo nti essanjagiro olw'okusanjagirako. Naye edda bwe baabanga baziika baasookanga kukozesa ssanja ng'omufu tebannamuyiwako ttaka. Enkola y'okuvumbula ettaka nga tennatandika baakozesanga ssanja lino. Kwe tujja n'olugero olugamba nti atamanyi mpewo y'emagombe ya olusanja aleeta lumu. Eri abantu abatamanyi mpewo y'emagombe ye n'agenda okuleeta essanja n'aleeta lino limu. Deetira ddala essanja eriwera kubanga eri emagombe ebeera y'empewo. Abantu baffe abatamanyi mbeere gye mpitamu kutegeka misomo gino essanja baleeta limu. Leetira ddala lingi tumanye empewo eri emagombe. Kitegeeza olugero lutukubiriza kumanya buziba abantu bwe bayitamu nga bakola ebintu ebimu oba eyo naggye babeera bali. Eri obuzibu bw'empitamu otegeka emisomo gino. So n'eriyo n'olugero mbw' atamanyi mpewo y'emagombe yammwe omufu olubugo leero tuli ku lusanja. Bannange obwannyina omusiruganda essanja libabula endagala. Obwannyina omusiruganda oba waliwo n'olugero olugamba mpakitakuusa. Abamu bakiyita mpakitakuusa naye kiri nti mpakitakuusa. Olusanja lubabula endagala, lusooka kubeera lulagala ate ne muvaamu essanja. Naye ate mwana wattu gwe likoleeza olaba oba teriibabule ndagala. N'olwekyo kiragirawo nti abantu baffe owooluganda naye akyayinza okutta ssebo. Weewuunya olusanja olwasooka okubeera olulagala ate laba ate bwe lubabula endagala. Abantu baffe muli babi. N'olwekyo essanja lino bannange liriko ebintu bingi. Obwannyina omusiruganda essanja libabula endagala. Omuntu aba asalira bw'omuyitako omwebazanga nti kwakwaya. Ebikwakwaya liba ddoboozi erikolebwa essanja oba ebisusunku ebivuddemu ensigo bye bikwakwaya. Oliba omusanga mugambe kwakwaya ajja kugamba masanja. Waliwo kye tuyita ekivubirizi. Ekivubirizi kye kisaanikira ekisaanikira ku kita abakikola musanja lino ly'olaba. N'olwekyo njya kikulaga gye bujja. Essanja lisereka enju ate era buliri bw'abafiiriddwa babwebakako. N'olwekyo ky'ova owulira baayogeranga nti atuli mu masanja. Baabeeranga mu masanja edda omuntu bwe yafa bajjanga n'essanja ne balisasira mu ddiro oba endagala embisi beebakanga okwo kuba temukkirizibwa kwebaka ku buliri era buno bwe buliri bw'abafu essanja. N'olwekyo ky'ova owulira bo nga boogera nti tuli mu masanja. Kaakati bassebo ne bannyabo essanja balinyookeza mu kaabuyonjo okugobamu ekivundu
Aina kabuyonjo dilali ni sanja, lije kubitoke, olitwalo limyokize. Atera bakola mwebi kata, kweba umuzenta Abakeze baliyesi yambisa baliyesi bakumaguru tetuite ekisalabwe edda bwe wabango okera waliyesi banga kumaguru era lyeyambisibwa nnyo ne mukuwakula enjuki n'olwekyo kati katwogere ku kikata tukolamu ekikata kino ky'olaba ekikata kino bwe tuba tusaanikira emmere kwe tutuuze entamu oba bwe banga evudde ku kyoto tuddira entamu eno ne tugituuza kuno ekyo ky'ekikata. N'olwekyo kutuula kentamu atera tuyinza okiyita ekiteeko naye tukiyita kiteeko nga tutuuzizzaako ensuwa bassebwa ne bannyabo kino kye tuyita ekitengu oba ekigamba ekitengu newankubadde ekigambo ekyo kiwa amakulu mangi naye kitegeeza kasikaata akampi giyite mini oba akambalwa okuva mu kiwato okutuuka wansi obutasukka mavivi abamu mu luganda luli olwaffe tukiyita ekipumpulira oba ekikumpulira oba ekipumpulira naye yebeera mini oba kasikaata akampi ekikata ongojeko okutuuzaako entamu ng'evudde ku kyoto n'okusaanikirako kiyitibwa ekikata kubanga oli bwe yabanga atuma omwana yamugamba genda oleete ekiro ekifaanana ng'enkata oba kibazinga ng'enkata muze abaana mu kyalo batandike okuluka ebikata bafune ssente kubanga birimu ssente era tubinoonya n'olwekyo kikolebwa mu byayi ebyayi bye bino ebyayi okusala ebyayi kugenda manju kale bassebwa ne bannyabo eyeetaaga okuwagira akanyomero kano yita ku nnamba yange egy'olengera eya 07708292999 kale wamma mulyankaabire weebalige kumbagulizaako nti owejjukulanirira akatambi kamwetegule ng'obudde bukyali.